ebigejja oba ebigejjesa akabina kuka gwenga wandyagadde kugejjesa kabina kuka ng'ebyalwa bikumala naye akabina nga ke kuka kwotalina tugenda bbanga video eno tugikola nga nnyimpi nnyo naye ate gena mbeera ya mugaso nnyo eri oyo eyandyagadde okubeera nga agejjesa akabina eddagala lino lyengenda okwogerako olwaleero liyamba abakyala bokka kubanga omubiri gw'abakyala sobe gw'abasajja abasajja bangi okubira nagamu nankojja nange nsobola okulikozesa oba ndikozesa ntya okusobola okubeera nga ngejjesa akabina gw'omusajja gwe nga gwe waliwo ate ebirungo ebirala by'oba olina okugatta mu kubanga omubiri gw'ojjukira tekubanga gwa mukazi nti tegwatondebwa kubeera nga gulina akabina akanene oba onfuna tegwatondebwa kuba gulina akabina akanene kitegeeza tuba tulina okwongeramuko ekirungo ekibustinga omubiri gwe ne kusobola okubeera nga gugejja kati gw'omukyala ali eyo ng'ekituufu akabina koyina tekakusanyusa oba owulira kawulako oba olaba tekimala oba bakwogerera oba akabina ko kalimu ebizigiro oba onfuna oba galimu ebinnya eddagala lino lyengenda okusomesa libiyambako kubanga ebikola ki ebiziba naye ate tebirikolerako ddala okugyako ng'okozeseza eddagala lyennyini lye tukuguza erijjamu ebituli byempiso ebyo kwobenga wamala nabyo emyaka 2, 3, 4, 5 biviiramu ddala naawe n'otandika okubeera nga oyambala ku ngoye ne zibanga zikunyumira abakyala bangi eyo gye bali oba abakyala bangi eyo balina ebituli by'empiso bino eno naye tebasobola kwambala na bugoye bwa kupate buno obukwata tebasobola kwambala bumini tebasobola kwambala mpale n'owagenda ku mulimu bamuwa omulimu gw'okukola mu office naye amala kusookayo bipale pale bino bishort bisobola okubeera nga bibenga ebizimba bizibe ekituli kiri naye ate nekigaana omutuli gwine kutandika okubeera oba neguvaayo negulabikira mu ngoye kati mukyala gwali teweemenya eddagala tuwayireese erive thailand ekiddamu erive thailand erikuyambako okubeera nga liziba ebituli by'empiso walikozaako tulikozesangako yangu tube nga tukuwa eddagala lino eno libeere nga likuyambako lirimu original yalyo ate liri herbal liri organic teririna side effect wadde nze nabagamba eddagala eryange nsooka kuligejjesaako na bantu balala oba nsooka ligezesaako sola liteeka katale nga tetunnaba ligezesa ekitegeeza liba limaziddwa okubanga likezesebwa liba limaziddwa okubanga ligezesebwa na okutuuka gwe okubanga olikozesa so kiba kizibu nnyo okugula product ewange neegaana okukolera okujjako gwe abatanyiikidde nti nenkugamba nti munnange eddagala lino lyenkuwadde olina okulisiigako ddeyire yes tufuna results mu nnaku 4 naye lisiigako ddeyire w'omaliriza obeere ng'o-applyingako kino eno ate era w'omaliriza ng'olaba kikumala ky'okoze ng'olekera awo oba kolawo kinewo nti okupreventing omubiri guno obutaddayo kubanga oba obustinze nga kye tuyita weight boost weight gain oba oba ogezeza omubiri ogwo so olina kukola ebintu bino eno wammanga kati gwe mukyala gwaleyo ng'ekituufu akabina koyina katono nnyo mu size wandyagadde okubeera ng'okwongerako kkiriza mbe nga mpisaawo obubaka buno eno oba bakama bange sobola okubeera nga tweyongerayo tutunda ebizigo ebyerusa mu bakyala ng'oyeruka ku matolobojjo olina kye tuyita black spots ebiddugavu ku lususu ebiddugavu bino eno bisobola okujja olw'omukyala okweyerusa ng'ebizigo byakozesezza tebigendedde ku skini ye ebiddugavu bino bisobola okujja olw'embalabe ze tuyita pimples zikufiirako okubeera ng'ofuna black spots people zino zireeta zitya black spot ku muntu pimple kabeera nti kabanga katututu kajja olw'o skin okubanga efuukuka oba efunye ekintu ekitali kya bulijjo ku lususu oba kyetamanyidde oba ekintu kyetasiimye kati pimple eno etuuka n'ebeera ng'etandika okuleeta ng'ereeta olusaayisaayi oba oluzizi oluzizi o ne lukusiiwa we lukusiiwa n'otandika obbanga olutakula neefoomi nga kye tuyita ka blood akasaayi kati akasaayi kano otakula ne kavaawo egenda foomi nga kye tuyita scar weba mu scar egenda ku kyenyinga kye tuyita kala weekyenyinga kala edde mu bulaaka wedda mu bulaaka ne tugituuma black spot kakati gwe omukyala ng'olina black spots ebiziko weebiri byosobbanga okozesa kwobenga teweeyerusa nga zajjabuzinga zo
eddagala weeri erigenda okuyambako okubalansinga onyirire obengo omusumaali nga tayinaamu wadde kazigiro. Eddagala eryaffe lil habo lil organic lili nacho likola ate lyesigwa. Mwana wa Daddy, tutunda eddagala ery'amazzi mu bakyala bannabukalu obaba abataagenda wannakakane. Eddagala weeryo so bango koza likuyambeko gw'omukyala asiriize entamu ng'omwami amala teekayo malusu okuyingira oba omwami amala kukwatako nnyo nnyo okuleeta kale ku luzizi ate toleeta na luno oleeta luli oluzzi oluseerera. Eddagala weeriri lyosobera ng'okozesa ne likuyamba ku nsonga ezo mu baami yakozesako masturbation oba okwezanyiikiriza. Omusobot ne gubeeranga gwevera mu size wamu n'okubeeranga omusobot guneeno gutandika okubeeranga guzaala oluzzizi olwa masturbation. Ky'oba olyawo nilufurutukamuko oluzzizi jangu tupe nga tugogola enseke ezo tuzirongoose obeerenga oba tukuwa eddagala ly'ogenda okukozesa ligogola enseke obeerenga naawe oli musajja eŋŋwanguli ng'omukyala agamba bugambi nvaako wabula si gwevaako nga tannaba kutuuka. Bajja bazaalisa abaana batali bammwe oba abakyala abamwe bajja bazaalamu nga muli nabo abakazi mu bufumbo naye ng'abaana ekituufu nga sibabo bibadde mu maka era bimbadde mu biraamu mawulire. Omukyala wakozesako masturbation kye tuyita bengal omusino ne gubeera nga gugwerera. Eddagala weeryo soba ng'okozesa ne likuyamba ku nsonga ezo n'ogusika ne gufaayo. Omukyala atasikyalira nsiko atasika nkiddamu nga tuwasika oli myaka mikulukulu wani agadde okubeera ng'odda reverse oze obuddemu. Nagamba nti gwe omukyala omukulu oli myaka 43-45 omubiri gwo guba gumaze okuguma kiba kijja kutwalira ennaku nga 4-3 okubanga achievinga results ezili better obennungi gwe ng'okyali muwala muto myaka 18-25 gwe ebibyo zibe nnaku bbiri zokka okubanga oteredde bulungi. Nkiddamu nnaku bbiri zokka obenga oteredde bulungi. Omukyala talina kabina eddagala weeriri eriri red okukozesebwa. Omukyala talina hip eddagala weeriri agala okugezesa entumbwe. Mu abaagala weight booster oba weight gain booster twamuleese oli mutono nnyo mu size wandagadde okubeera nga weddabula obeera ng'ogejjamu kibeera kyugi naye nga kizito kikirako nga kino eky'abakyala oba eky'abantu abalwadde ba mukenenya munnange kibustinga omuntu n'agejja nebagala guni ng'agejze tabanga ali lubuto oba ani amufukirira so ng'oli ku doozi ya kubustinga mu kiyi ya kubustinga mubiri. Tutonda eddagala likuza enviiri mu abalina enviiri ezimanyuka. Tutonda eddagala erijjako mugaba. Tutonda eddagala erikola kye twandiise skin nebeera nga balansi ng'efaanagana nga wenna onyirira. Kakati gw'omukyala afuna magejje wo gattamu vaseline atawunya gattamu kye tuyita fenugreek powder beera ng'obigatta wamu beera ng'okwata eddagala lino eno ogattemu coco oil mbanga obikuba bulungi then siigako ku kabina ako weemala okukala simulako n'amazzi agabuguma naye before nga tonaba ku applyingako eddagala lino sooka omasaajingeko oba osimuleko n'amazzi agabuguma omubiri guno gufuna akabugumu kali then applyingako eyo pesti gy'okoze then girekeko kumeddakika nga oba essaawa nga 3 then womaliriza gisiimuuleko magejjo ofuna ng'akyali muto obunfuna ofuna magejjo ono ng'akyali mubisi then womaliriza n'obeera ng'ebikola ebyo bya magejjo ng'obi obikamulamu amazzi ago ng'osimbyayo ng'osiigako ojja bbeera ng'okola akabina. Ffe ba Sema Natural and Organic Products tusangibwa Kajjansi ku luguudo Orientable Road nkiddamu oba wakayisa Equity Bank ekizimbe ekiri ku mukono era ogwa Equity oba wakayisa ebitaala ebisooka ng'ova Entebbe kati ebitaala bino byengamba ebitaala bibaateeka kkubo ebisooka ng'ova Entebbe oyingire Kajjansi waliwo kalina eryawo bagisiiga enzigi za bbulu eyakaayakana era nnungi bulu nnungi nnyo ezizimu ku kalina ezisinga okubeera nga nnungi ku Kajjansi awo ojja bbeera nga otutuseko oba tukubire tubeere nga tukudirectinga mu directinga ekyasinze okuba nga nnungi watasobola kujja tukola delivery mu bitundu byonna abali wabweru we Uganda namwe tubatuusako ebintu abali Saudi tewe tulirake eyo mu kyuma ky'Omuganda ky'Omuwarabu beera eyo okole oda yo tusobola kubeera nga tubikutuusaako ogenda okudda e Uganda nga bakwewunya bwewunya gundi yali mubi naye maama yagenze okukomawo okuva ku kyero ehe olumyi ba exibo akume ata 10 mpeera 07 06
46036 enamba kweri jikebereko onkubire.